Songa y'ekiraamo kya Ibrahimu Muwanga Kibirige okimanyiko biidhnillahi tabaraka wa taala naliko close n'omusiraamu oyo Allah musaasire baba saba Allah musaasire era olunaku lwe yajja ne idea y'okugula Limbo mutabani we gwe bayita Musa yali afiiridde mu accident e Canada. Kati bwagenda okukima mayiti process ey'okugjayo omulambo ebeera ki mpanvu. N'agenda alambula ku Limbo zeeyo n'alaba abasiraamu b'e Canada engeri gye bakola ki nga teriiyo bijja bino bya kika nga bayina we bateekateeka we baziika ki abantu ba n'agamba nti ekintu kino njagala nkikole e Uganda era sente insurance ze yasasula omwana we za accident ze yakwata n'agula mu Limbo eyo. Allah musaasire Mukiwulira sente zaali nyingi wabwe omwana yagwa ku accident nafu najja nagira mu mmotoka era twamuziika mu keesi muyakola ki muyagira kubanga bagamba nti temugeze kwaliko ekiwandiiko temugeza ne mukola ki ne mubikkola. Mukitegeera bulungi sajja sente ziyakwata nga sente zino zonna ziyagula mu Limbo eyo n'agamba abasiraamu bonna lwabakola ki yali agamba baavu no abatalina batase baziika mu Limbo abatalina be baziika babatwalanga lusaze bataliko baabo abataliko babatwalawo oba kati babatwalawo tujja bafunira kitegerekese yawaayo y'abasiraamu bonna ayosobola n'atakola ki okumanya munyisa yayina ebijja yenga ye yayina nga e Masaka gye baasika kitaawe ng'ayina e Masajja ewali maama we era abo ne Musa we twamuziika mutabani we yasooka kuziikawo mwenyina bamuyita Aisha bonna nabaziika. Allah wasasa bwe yamuwa nti bano bonna babasimuleyo babatwale mu Limbo eri n'agiggala yawaka era bw'onoogenda enkoowe bano baziikula already bayina ewaabwe baziikwa ate nga bagagga nga ne sente weeziri naga nti okubalaga nti Limbo ye si y'abanaku ne maama wange naye kennyini gye bakola ki yali mwavu maama w'omugagga ne mwannyina n'abafa bonna babasiigula ne babatwala enkoowe. Mukitegedde ekyo ate ye Ssaabagagga ataliiko baawe atalina bamuziika Ssaabagagga byemuke Allah musaasire ali nkoowe